hide. Kivumbi's riches left behind, a legacy now hard to find. My own son walks the dusty road with dreams that carry heavy load. Utaya wanted silver and gold, but my own son's heart remains bold. My own son, my own son, you'll shine in the darkness, strength you will find. My own son, my own son, stay true. Gaigwe, Oliviti. Njagala tunkubuze mu Islamu. Manya nze siri mwana wa nnyoko. Islamu. Nakubuze mu Islamu olidde. Omanyi lwaki oli wano? Mukama wange, sina muntu yenna gwe nali nkozesyamu. Waliwo gwe nasobya nsobola okumwetondera, naye sina muntu yenna gwe nali nkoze kikyamu. Stupid. Nze omulungu gange kola kino. Kakuyitira minisita wa bwenkanya akunnyonnyole. Bw'aba nasobola okumpuliriza bamuyite. Stupid.
Oga yakeleza n'okuke. Wabula kambe wange. Ya madam. Weddo. Kastanzi. Mulaka de kamazi wano nga nnyinyivenga nga ntudde ninze. Kastanzi. Omulimu gwange wakukoze. Omulimu gutambulanga wa gawe nakubala. Naye amajaga ngoze nako. Amaja ngenda kusisula. Obujulizi bwange. Nze ntambula n'obujulizi bwange. Obulaba. Sibo tuwalina omulimu gw'obulaba ngutambuza. Bambi bondeke ngende. Naye gwe sikanda. Biki bino byemukola musa? Ndagavako mutandika omukola bino bye muli mukola. Madam, ndijako emikono gyo. Omulundi omulala toddamu okunkwatako. Tondagira kyakukola gwampa mulimu gwo. Nze nina kukola kye nina kukola. Oddamu okunkwatako omulundi ogwokubiri. Sikanda. Ebyo byemukola byali mu pulaani. Wampa kola mulimu gwo. Omulimu gwo ngulaze nkoze, mulimu gukola. Ate mba nsaze okukola mulimu gwange. Kola kye mmanyi, sikwate kundagira kyakukola. Sikanda. Ebyo tebyali mu pulaani. Kiki oyagala? Twampa kola mulimu. Omulimu gwo sigukoze. Kiki oyagala? Bannange mwebale kukeera, mwebale kukwata budde. Ndowooza essaawa tutandike ensonga ezatuleesezza wano. Okutandika twali badde tutandika letuganye naye ate gwe tulinze omukulu KS tannatuuka. Nze ndowooza twali mulinze najja ne tukola lumu ne tutadda mabega. Munange no pound si tulina gwe tulinda. KS ye mukyalo ono. What? No si mama Musa bwenyanjulira. Ye nyawe. Kijja kityanga KS kubanga all along yali yaddawa kuba simulabanga. Okuzzaako emabega nannyini kitongole kino co-founder omwami Kivumbi Sulaiman eyali asinza shareholder mu kitongole kya Airmark nga yali addirirwa taatawo bwe baakolagananga ayina ebiwandiiko ebyalimu ebyama bye yaleka emabega era nga biraga nti omukyala ono yajja okumuddira mu bigere okubanga atambuza emirimu gye okutuusa nga bamaze okuteekako omusika. Ekimu ku biwandiiko kigamba nti nze Kivumbi Sulaiman nga sikakiddwa nga ntegeera bulungi ndese mukyala wange okusigala nga addukanya emirimu gya kampani era nga akwasaganya 60% zenina mu kitongole kya Airmark paka omusika oba eddaame lyange erisembayo bwe lirisomwa. Asabibwa okusigala nga akwasaganya emirimu gy'ekitongole paka eddaame nga limaze okusomwa. So ekyo kye kimu ku biwandiiko omugenzi byaleka era nga kiraga nti omukyalo ono agenda kusigala nga akwasaganya emirimu gya kampani ku lulwe. Ono omukyalo ono sinna bwe nali mulabye. Owulira tobanga weekobanye ne Musa mu ntandika okunziba. Madam Pound kusaba okkakkane ebintu Mr. Eddie byasoma bituufu era ebbanga lyonna nange mbadde mbimbanyi era nsanyuse nnyo okuba nga bisomeddwa mu kaseera kano. Mr. Eddie ndi musanyufu okuba nti ebintu ebyo mitingi eno egenza okutuula nga mutabani wange yayambuddwa ekifundikwa era mu kumwambula ekifundikwa nenjagala okusaba tusabe Musa abenga addukanya kampani eno agenda giddukanya okutuusa ekiseera nga famire tutudde netussaako omusika. Musa abedde mukozi kampani kumala ebbanga ate ng'emirimu gyagikola bulungi. Kati n'olw'ensonga eyo Musa addukanye kampani
okutuusa ffe nga famire lwe tuneekolamu omulimu ne tusaawa omusika nga tumaze omusaawo tuliba tumusomera busomezi kiwandiiko ekyo naye nga kaseera kano Musa yabaagira atambuza ensonga. Kitegeeza kinne ekyo? Kitegeeza with immediate effect pounds ogenda kukwasa Musa abeere ssenkulu w'ekitongole omupya era ng'ogenda kukwata ebimu omuli ofiisi obe ng'ogikwasa omukulu Musa abe nga yaddukanya ekitongole direct wamu n'okwanjulira abakozi b'ekitongole director oba ssenkulu w'ekitongole omupya. Kijja kusoboka. Ngenda kufuna omuntu wange asooka annyonyerezeko ebyo byonna bye mwogera. Wanaamala okunkakasa awo osanga nga mbaleka nga obadde ogambiseko. Pounds ekyo tekijja kusoboka. Enkyukakyuka zonna ziteekeddwa kubanga zikolebwa ate era zigende mu maaso. Kakati munange nga bwe babitunyonyedde mbiwulidde ebyo birina okutambula. Era nze okulabako maama. Thanks okulaba. Eradde maama. Eradde nnyabo. Sibya kya maama. Bulungi nnyabo. Osibye kyalo. Bulungi. Beebale. Kale maama. Kale nnyabo. Hi Madam Pounds. Oli otya mukwano? Ndi nishanga obuze. Munange mwendi mpola mpola. Oli bulungi kulaba. Kale mukwano. Kakati maama. Wangi. Ne wolaba kubidde essimu mangu. Maze ennaku 2 Musa takomawo waka. Nkuba amasimu ge tegaliiko ekitabangawo. Nengamba oba maama amanyiiko Musa gyali. Ennaku 2 nga Musa talabika. Maama ate mbadde nsuubira okubanga gw'okimanyiiko. Era mbadde neewuunyiza okunkubira essimu mukyala Musa tonkubiranga ku ssimu. N'ekifo wennyini wonsisinkanye nga sikusuubira. Omwana wange ennaku 2 namba nga talabika. Musa yaba ki bannange? Ennaku 2 temulaba. Ennaku 2 amasimu ge tegaliiko. Nze n'ondabadde nagumidde ku maama nga manyi alina ky'amanyi. Mbadde maze ennaku nga tetuwuliziganya. Kati simanyi maama kyakukola. Kati obudde maama bwemumala nga muli mu kwebuuza Musa yaddawa. Lwaki temugenda ku poliisi oba ewa chairman ne bakola omulimu gwabwe n'abayambako okunoonya Musa? Paundi nno kyayogera kituufu. Tugende ku poliisi tutegeze LC tusigale nga tulanga n'ekumiko tumigatta bantu. Era kituufu. Kati maama obadde okyaliko waneeno? Ntuusizza okugenda. Kati tugende obwo kiba kyetagisa nkutwaleko okwo. Wazze n'entambula? Nazze nayo. Kale munnange kuba mbadde nnoonya bw'entambula. Wazze n'entambula ontwaleko. Kale maama. Kale. Sise, nyansanyisa okulaba. Kale Shakuru. Gamba. Gyendi ogamba otya Shakuru? Ne babuunyirira. Okimanyi nti wano byotuyita weetaaga na ttaala. Kitangaala kyo kyokka kimala. Kale Shakuru webale kusiima. Gwe, onansonyiwa okukuyita wano. Omanyi eri ku ofiisi obadde ompa levo. Nengamba owaayi. Sise kamuyita gye wano tunyumyemu abakasoda tukanyweko tweyongera okubondinga nawe obimanyi. Eba bulaba naye Shakuru omanyi nkuwadde ekitiibwa n'enzija ng'ompise kuba tukola ffenna. Oyinza okuba onneetaaze ng'olina obuzibu oba nga waliyo ekyokukola ekisingako oba ddiiru oba ekintu kyonna. Enkirina naye nga sinakigamba mbadde nsaba kahaaga at least mpaka kahaaga nange. Kati bwe makuwadde ekitiibwa n'enzija nti munnanga mpise n'enzija ate n'oddamu ebyo ebya haaga osijja tutuukawo. Just kahaaga bwe kati
Shakulu waliyo ekirala ekyeyongera ku haaga obudde ndina butono. Kale kyamazima kiri nti sise okwagala ebya serious. Tuyinza okuba tubadde ku ofiisi ng'olaba nga asaagasaagamu naye nkwagala ebya ddala. Mbadde nsaba mu mutima gwo mpeemu ekifo atiisi olabe kye nnaakola. Nkwegayiridde. Shakulu ebbanga lyondabidde ndowooza omanye ekinzijjako ekinyiiza era omanye ensonga lwaki nakuwa erinnya lya Shakulumbwa. Ebirala byonna bikole naye toddamu kumpita mbwa. Mbadde nsaba toddamu kumpita ng'oŋŋamba bya kisiru. Naye sise nkubuulire, njaga kulabako oyo omusajja akwewaza kubanga olabika gw'olina oyagalagamba nti mubidi okunsinga. Shakulu era simbwa nga ggwe. Era okizeemu. Era n'olulala toddangamu okumpita mu by'ekisiru. Labayo. Kale tunaalaba. Bana Shakulu kiki? Okoze otya? Kacaayi tokanywedde. Ne sisi oyagala nkulage ntya nti nkwagala? Shakulu sina budde. Okay, fine. Kacaayi oba okaganya. Kankwagala n'ofune kyoli. Shakulu nedda. Bambi. Nze sinza ekika ky'abakazi abalya ssente z'abantu nga tebagenda baagala. Mbadde nkusaba ssente zo zisigaze. Mbeera bulungi Shakulu, owulidde? Sisi. Mukwano. In the fields where the stars collide, Lutaya's greed could never hide. Kivumbi's riches left behind, a legacy now hard to find. My own son walks the dusty road with dreams that carry heavy load. Lutaya wanted silver and gold, but my own son's heart remains bold. My own son, my own son, you'll shine in the darkness, strength you will find. My own son, my own son, stay true.